okumpi n'ekibuga Kampala era ng'ono agenze okukakkana ng'aliko ekizimbe kyakutte n'akyokera ddala. Naye ekizimbe kino kiri awo okwolekera essundiro ly'amafuta eriyitibwa Petrol City. Kati no mu mbeera eno waliwo ebintu bingi ebisaanyiziddwawo era nga bingi ku byo tujja kubikutuusaako nga bwe binajja bidiringana era nga bwe bikuŋŋaanyiziddwa. Bwe tuva oludda olwo tugenda butereevu ku kirwadde ekya coronavirus kati ekiyitibwa COVID-19 ng'ekirwadde kino kitigomezza eggwanga erya China ne kitigomezaamu n'amawanga amalala. Era mu mbeera eno ekirwadde kino Minisita Jane Ruth Acheng avunaanyizibwa ku byobulamu asomedde Paalamenti alipoota ekwata ku kirwadde kino mwasinzidde okuttaanya n'agamba nti gavumenti eyinza okuba nga eddagala erijjanjaba ekirwadde kino n'enteekateeka zonna tennaba zifunira ddala mu bujjuvu era nga bannayuganda bo abali mu ggwanga erya China gavumenti ya Uganda erina enteekateeka mwegenda okuyita wakiri ebeeko kyebaweereza ku nsimbi zigire nga zibajuna gye bali. Gavumenti ya video ne kakasa nga mu kaseera kano tesobola kwenganga kirwadde kya coronavirus oluvannyuma lw'okuba nti ensimbi ziye ku byampi ng'esinga obungi zaagenda mu kulwanyisa ekirwadde ky'omusujja gw'enkaka ssaako n'Ebola. Right Honourable Speaker, does Uganda have the capacity to handle a coronavirus outbreak in terms of specialized isolation facilities with specialized equipment? My answer is no. Corona Banga, when she came here, she gave the first statement on coronavirus. As young as our former commissioners, we respected her view. The technical people, and she wrote, it is even in the Hansard, even in the statement because it was uploaded, that the country is prepared and it has capacity to handle. Now, your statement is saying you don't have capacity. Why did the technical people misguide the new minister? Mwalipoota esomeddwa eri Paalamenti olunaku olwaleero, Minisita w'ebyobulamu Jane Ruth Acheng n'ategeeza ng'abayizi bannayuganda mu ggwanga erya China bwe bali 99 ng'era bano gavumenti erina nteekateeka kubazza waabobwe. Acheng era n'ategeeza nga bano bagenda kusigala nga babatunuulira nga bali mu ggwanga erya China. Of persons from Wuhan city into the country may potentially be introducing the virus into the country. Mwalipoota emu Acheng n'ategeeza nga gavumenti bw'esobodde okukwata obumbi 257 bwe bugenda okuba nga bukozesebwa kuno okulwanyisa ekirwadde kino mu bifo ebiteekeddwawo okukyekennenya okuli Entebbe ssaako ne Naggulu. Minisitule era etegeezezza nga mu nteekateeka eno bw'egenda okukwata emitwalo gya $6.18 zegenda okuwa buli muyizi ali China zino zisobole okuba nga zibayamba okweyimirizaawo. Acheng wabula ategeezezza nga gavumenti bw'etalina nsimbi zigenda kuba nga bateekawo ennyonyi okukima abantu bano oluvannyuma lw'okuba nti ennyonyi singa obungi zayimiriza entambula zaazo. As such, it is in the process of wiring $61,800 $61,800 to support the students in the interim as more evaluation of the situation takes place. N'ategeezanga ne mu nteekateeka eno bwe baleese n'ebyuma ebigenda okuba nga byekenneenya abantu abayita ku kisaawe eky'Entebbe. Mu kufundikira ategeezezza nga olukiiko oluteekeddwawo olugenda okuyamba okunoonyeza ku kirwadde kino okuli abakungu okuva Minisitule y'ensonga z'omunda ey'ebyenjigiriza ssaako n'ebyobulamu. The Ministry of Health remains on high alert to identify any person who may develop signs and symptoms of the disease. But the ambassador, who should be the head of delegation leading these negotiations, is here in Uganda. He ran away from China because of the fear of this virus. In fact, if the ambassador is proved that he ran away, it's a serious matter. How can the commander run away from the battlefield? Ebibadde bikyali bityo. Bannansi b'eggwanga lya China basatu nga bano bali mu kitundu eky'emukono ne bateebereza okuba nga balina ekirwadde kino era nga bano bakye batunira n'eriisa ejjajju okumala lya ssabbiiti 2. Abachina kwe kubadde Zhonghing, Wang Wenxi ne Nisaid abakolera kampuni y'emitayimbo ya China Star Limited era nga bano bakyagenda maaso n'okwekenneezebwa oluvannyuma lw'okuba nga bano baateeberezebwa okuva ddala ku lunaku olwokusatu. Omwogezi wa Minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Ainebyona ategeezezza nga bano bamaze dda n'okubaawula era nga bakyagenda maaso n'okubeekenneenya. We are following everyone because we have encouraged that isolation within their respective areas, and our surveillance officers follow them up, check whether they have no symptoms or signs, and they keep monitoring them. So there should not be any cause for alarm because as the Ministry of Health working through our surveillance officers, we are on top of the situation.